Njagala okwebaza Katonda okuba nti atutuusiza mu kiseera kino netuba nga tugenda kulya Christmas ate endala. N'olwekyo njagala ate era n'okusaba abantu bonna nti twongere okumwebaza n'okumutendereza, era n'omwaka omujja njagala okubawishingira gubeere gwa mirembe, gubeere gwa bibala. Tuva mu kanisa naye tusabye ne tugamba nti tube ebyonna biganye oba byonna ebibadde ebibi mu 2019 tubirekeyo, omwaka omujja gwa 2020 gube gwa bibala, gube nti tugenda kuba nti obulamu bwaffe, turning point in our lives. So n'olwekyo mbasabira bonna bonna, mbagaliza omwaka ogwa 2020 gubeere gwa mirembe, gubeere prosperous. Amanya nze Sam Bagenda, lwakuba nti ensi yambatiza erya Dr Bosa. Ndi omu ku ba directors ba Ebonies.